الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة، فكشف الله تعالى به الغمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها، لا يزيغ عنها إلا من طبع الله على قلبه وكان من الغافلين. أما بعد، فحياكم الله جميعا أيها الفضلاء والفاضلات، وأسعد الله أوقاتكم بكل خير، وأسأله جل وعلا أن يجمعنا مع سيد الدعاء وإمام النبيين في جنته ودار مقامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وبعد، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل كما أمرنا عز من قائل حكيم، حيث قال: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. واجتب الله جل وعلا تند رزبه نامتنا مجفو وقتلين بكين دفو النا نصر الله جل وعلا تك مدوه بانا جل ملما وين سنغا تسيمي، إنه ولي ذلك والقادر عليه. بقى محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله جل وعلا سكسس رجالي نبو نابا مغبري راح تقالي تغانو كيمي رام باسو جيه omoyo gwange ne jamwe jiramira nsonga emu, kwe kubanga tutya Allah jalla waala. Allah subhanahu wa ta'ala mukumutya ake sikumudduka, wabula kwe kubeera nti tukole ebyo Allah byayagala byeyatulagira, ebimusanyusa ne tujja mu nkola, ne tweddaabulula, ne tuleka Allah jalla waala. Kyomanyi nti kimunyiiza, Allah teyakiragira era nga takisiima, n'ombaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nga tetukimujjangako mu nkola ye, tetukimanyiiko, tebayakikola wadde okukiragira n'abo abaatukulembera abalongoofu. Hatha huwa taqwa, kono kwe kutya Allah jalla waala mu bufunze. Biidhinillah subhanahu wa ta'ala, olw'okuba nti tubadde tumaze kaseera kabadde katambudde nga tutambula na misomo gyaffe, naye biidhinillah subhanahu wa ta'ala tujja kuba nga tuddamu kutambula ebbanga Allah jalla waala ly'anaaba atuteekeddeteekedde n'obulamu bw'anaaba atuwadde biidhinillah subhanahu wa ta'ala. Njagadde tutambuleko n'omulamwa oguyitibwa nti oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yuamiruka, Allah engeri gy'akolaganamu naawe oba nange, kama tuamiru ibadahu, yentambula gy'oba otambulamu oba enkolagana gy'oba okolaganamu n'abaddu be. Nti Allah jalla waala embeera gy'atambulamu naffe, Allah engeri gy'atuyisaamu yeyo engeri ddala naffe gye tutambulamu n'engeri gye tuyisaamu abaddu be. Baganda bange b'ebitiibwa, ekimanyiddwa mu busiraamu nti Allah subhanahu wa ta'ala a'ta kulli dhi haqqin haqqahu, nti buli muntu oba buli kitonde kyonna ekya Allah jalla waala yakiwa kikiteekeddwa okubeera nga kifuna. Allah subhanahu wa ta'ala faja'ala alqiyamu bihuquqi ibadihi, naatuteerawo okuba nti abaddu okufuna hukuuki zaabwe
ebyetaago byabwe oba ebivunaanwa byabwe kalqiyamu bihuquqihi jalla waala, nga kibanga omuntu okubanga otuukiriza obwetaavu bwa Allah subhanahu wataala. Nekitakoma ku ekyo, ekitiibwa Allah subhanahu wataala n'abanga yalagaanyisa omuntu okubeera nti yeekwata oba okubeera nti atuukiriza ebintu ebirungi mu nsi muno ne ku nkomerero, era wajaala kaman wekitiibwa Allah subhanahu wataala n'abanga yassaawo mukabilu kulli haqqin mawsulu ila mustahaqihi mukafaan minhu subhanahu wataala fi dduniya wal akhira. Omuntu okuba nti ebintu byakola Allah muwaamu empeera n'amusizaawo empeera ennene gyafuna ku dduniya ne ku akhira, kyova olaba nti wekitiibwa Allah subhanahu wataala asaasira abaddu be abo abasaasira abaddu ba Allah subhanahu wataala. Ekitegeezebwamu nti faman rahima ibadillah wa ibadallah, omuntu asaasira abaddu ba Allah subhanahu wataala rahimahullah, wekitiibwa Allah subhanahu wataala amusaasira. Waman ahsana ilayhim, omuntu ayisa obulungi abaddu ba Allah subhanahu wataala ahsana allahu ilayhi, Allah subhanahu wataala yamuyisa bulungi. Kadhalika man rafaqa bihim rafaqa allahu bihi, owekitiibwa Allah subhanahu wataala omuntu aba atreatinga abantu obulungi abayisa obulungi abakwata empola Allah kaman neyamuyisa bulungi era namukwata mpola. Kadhalika man aanahum, omuntu aba ayamba abaddu ba Allah subhanahu wataala aanahu llah, Allah subhanahu wataala amuyamba. Mubanga oyamba abaddu ba Allah subhanahu wataala Allah akuyamba. Waman faraja kurabihim, n'omuntu yennyini atikkula obuzibu ku baana adamu. Kadhalika faraja llahu an kurabihi, Allah subhanahu wataala naye amutikkulako obuzibu bwaba alina. Ate bwe tunagenda kukubikka nti waman satarahum, omuntu abikkirira abaddu ba Allah jalla waala kadhalika satarahu llah, Allah naye amubikkirira. Waman nasarahum, omuntu ayamba abaddu n'abataasa nasarahu llah, Allah subhanahu wataala naye amuyamba. Waman afa anhum, n'omuntu asonyiwa abaddu ba Allah jalla waala afa llahu anhu, Allah subhanahu wataala naye amusonyiwa. Kadhalika waman ghafara lahum ghafara allahu lahu, nabwe kitabaddu ba Allah. Hadha huwa mauduuna, ogonno gwe mulamwa gwaffe biidhinillah subhanahu wataala, gwe nalabye nga tusobola okutambula nago mu mpola mpola laalla obaolyawo Allah subhanahu wataala anaalongoosa embeera zaffe, obaolyawo tunaatandika okutambulako obulungi eri abantu betuwangala nabo, eri baganda baffe, eri emikwano gyaffe n'abalala, nga tujjukira bulungi nnyo nti Allahu yo amiruka, Allah subhanahu wataala enkolagana gyakolagana naawe kama tuamiru ibadahu, nga bw'okolagana n'abaddu be naawe Allah subhanahu wataala bwakolaganako bwakolagana naawe. Falimala, lwaki ng'obujulizi we buli bungi obulaga ebintu ebyo tuzze twogerako. Nabwe kityo nti omwanadamu kyaligwanidde mu bulamu bwe bwawangaliramu ebbanga lyonna anyajaala almuslimina ala thalathati aqsam, abasiraamu abeere nti abassaamu engeri bbiri engeri abasseemu engeri ssatu oba emiteeko esatu. Omuteeko ogusooka kwe kubeera nti abantu abamusinga obukulu abatwale nga kitaabwe oba nga bakadde be. Abantu abakusinga gwe muteeko ogusooka kwe kubatwala nga bakadde bo, yani kabiruhum ka abaihim, abantu b'olaba nti omuntu akusinga emyaka n'omutwala nga mukadde wo. Aha, wa ausatuhum,
bwenkana na b'emyaka aba makati kati bola abantu muvalinga myaka ng'omuteeko ogwokubiri obatwalenga baganda bo kaifwani obatwalanga baganda bo kadhalika wa asugharahum n'omuteeko ogwokusatu nti abantu bo b'osinga obuto obatwalanga ka abnai obatwalanga nga baganda bo. Bona tunule emiteeko egyo esatu ogusooka abantu abakusinga emyaka n'obatwalanga bakadde bo togenda kubayisa bubi abada kubanga tosobola kuyisa bubi bakadde bo. Bona alaba ausatuhum abantu abo mumakati wemukanya emyaka ka ikhwanihim n'obatwalanga baganda bo kiba kitegeeza togenda bayisa bubi kubanga obatwalanga baganda bo. Wa asgharuhum ate abato mu bo faja'alahum ka abnaihim n'obatwalanga batabani bo kiba kitegeeza nti mutabani wo tosobola kumuyisa bubi hakadha na bwe kityo mu mbeera efaanaganako bw'etyo mwe tulina okubeera nga tutambulira bwe tulina okuba nga tutwala abaana adaamu bwe tulina okuba nga tukolagana nabo. Ky'ova olaba nti abantu abo bonna b'obalaba tewaliwo muffe abampuliriza nanga ayogera yeetaaga bantu abo kubeera nti batuukibwako akakyamu konna. Tewaliwo muntu ayagala abantu abo emiteeko egyo esatu kuba nti batuukibwako akazibu konna. Kadhalika almuslimin nabwe tyo tulina okubeera nga tutambulamu n'abasiraamu. Ky'ova olaba qaala Ibunu Rajab Ibn Rajab yagamba ekitabo ekyo kiyitibwa Jami'ul Ulumi wal Hikam ekitabo ekyo yagamba nti qaala rajulun musajja yagamba li Umar bin Abdul Aziz naye yagamba Umar bin Abdul Aziz ebyafaayo bye bingi naye yagamba nti omusajja ono yamugamba nti ij'al fuula kabiru lmuslimin omuntu owa emyaka emingi omukulu mu basiraamu indaka aba mufuule nga kitaawo mufuule nga mukaddewo aha wasagiruhum n'abato mu bo naam ibnan obafuule nga batabani bo wa ausatuhum aha n'abali mumakkati awo obafuule nga baganda bo nambuga ti fa ayu ulaika tuhibu an tusia ilaihi ku bantu abo bwe nkugambye mukaddewo mugandawo ne mutabaniwo baani b'oyagala okuyisa obubi fala shakka an aljawaba la ewataliwo okubuusabuusa nti ansa fenna tulina kugamba nti tewali toyinza kwagala kubayisa bubi kubanga bantu bo b'oyagala kadhalika taj'al nabwe kityo bw'olina okufuula buli musiraamu yenna n'omufuula mu mbeera efaanaganako bw'etyo n'obanga bw'otyo bw'otambula naye. Mbajjukiza nti oweekitiibwa Allah subhanahu wata'ala yuamiruka enkolagana gy'akolaganamu naawe y'embeera gy'okolaganamu n'abaddu be. Kakati bw'oba okakasa bulungi nnyo nti abaddu ba Allah subhanahu wata'ala obayisa nga bw'oyagala kadhalika Allah subhanahu wata'ala bwatyo bwajja okkuyisa. Ekitulaga ebyokulabirako bingi nnyo oweekitiibwa Allah subhanahu wata'ala. Allah yageraageranya naam hukuka ibadihi Allah yageraageranya ebivunaana by'abaddu be bihukuqihi n'ebivunaana bya Allah subhanahu wata'ala yabiriraanyisa Allah okuliraanyisa by'abaayagala n'abiriraanyisa abaddu ba Allah subhanahu wata'ala ebaagala n'obuvunaanyizibwa n'ebivunaanwa byabwe. Ebyokulabirako bingi tunuulira Allah subhanahu wata'ala bweringa atulagira eswala ekitaliimu kubuusabuusa nti eswala tugisaala era zezimu ku mirimu Allah subhanahu wata'ala gy'ayagala. Naye ojja kusanga aya ntono Allah bwe yayogeranga eswala okujjako yaleetanga zaka. Naye tunuulira ezaka kattara fi nafsik bw'otunulamu oyinza okulaba nti eswala la tastafiidu minha oyinza okulaba nga atagifunamu naye ffenna tukyegattako nti anna zaka
omuntu okuwaayo zaka n'ashaka nti abaana adaamu bagifunamu nnyo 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 bagifunamu nnyo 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 naye Allah subhanahu wataala tunuulira engeri iqtiranu zaka Allah gyeyaliraanyisaamu zaka allati hiya gyonna gye tukakasa obulungi nti haqqun lilfuqarai walmasakin nti kyekimu ku bintu abantu abanaku abaavu n'abateesobola byebamu ku bintu bye bafunamu n'abantu abalala yaani kyekimu ku bintu azamu haqqi lilibad byemu ku bivunaanwa abantu bye bayina okubeera nti bafuna mu badde okuva abaddu bannaabwe filyaumi wallaira sawaau kiro oba misana naam naye allah yabigeraageranya n'abiregeraageranya n'esswala yani n'abiriraanyisa n'esswala naga nti wa aqimu ssala allah atulaalikako okubeera nga tusaala wa aatu zaka esswala ogiraba nti ebiseera ebisinga ebedde eri allah subhanahu wataala nasaka nezaka edde eri allah subhanahu wataala naye nga bigivaamu ebisinga obungi bidde eri abaddu alfuqara walmasakin walamirina alaihi edda ku bantu abaavu abanaku abagikolamu baabinu sabil abantu abatambuze ab'ekkubo n'abalala ojja kusanga nga allah subhanahu wataala yateekateeka emiteeka egyo gy'abantu abagifuna ng'emigaso egisinga obungi gidde eri bantu abo kati ekyo kyonna kikulaga nti fallahu yuamiruka allah subhanahu wataala akolagana naawe kama tuamil nga bwotyo bw'okolaganamu n'abantu abalala kyova olaba nti ikitiraana eyo allah subhanahu wataala gyeyakola okubeera nti aliraanyisa n'agatta mu qurani mpitirivu nnyo katanawa wonaasoma ojja kulaba nga nyingi nnyo mu qurani eri omuntu oyo allazi yatadabbaru bilquran tunuulira allah subhanahu wataala yajjanga alina ebintu bingi nnyo byaliraanyisa mu qurani tunuulira allah subhanahu wataala al iqtiran teyakoma ku bantu bokka bokka yani abantu alfuqara walmasakin abaavu n'abayina ebiyitabamala wabula mu aya nyingi allah subhanahu wataala yagamba ekyokulabirako n'atugamba nti huwa abdullah wala tushiriku bihi shaia musinze owekitiibwa allah jalla waala wala tushiriku bihi shaia temugattako ekintu kyonna tunuulira hatha yaudu ila llah jalla waala allah yazzaako ki yagamba nti wabilwalidaini ihsaana aha n'abakadde ababiri okubayisa obulungi subhana llah teyakomaawo wabidhi lqurba unzur walyataama allah najja nga abamenya walmasakin abantu abatuli okumpi lusegere lwaffe naam abantu yataama bamulekwa walmasakin waljaari dhi lqurba ab'enganda zaffe nga balirwana baffe warijaali ljunub naam tunuulira abantu abatuliraanye emirirwano naye ng'ate si bantu baffe wabula mirirwana gyaffe wasaahibi biljambi abantu bakyala baffe betusula nabo wabini sabiil abantu ab'ekkubo wama malakat aimaanukum inna allaha la yuhibu man kaana muhtaaran fakhuura tunuulira allah subhanahu wataala nti nga bw'osinza allah jalla waala bw'omusinza n'otamugattako kintu kirala tugambe nti allahu yuamiruka kama tuamilu ibada allah akolagana naawe nga bw'okolaganamu n'abaddu be tunuulira allah subhanahu wataala atukuutira okubeera nga tumusinza obutamugattako kintu kirala kyonna n'ateerabira nti n'abantu nabo tukolagana nabo bulungi bw'omala okusinza allah subhanahu wataala tomugaseeku kintu kirala kyonna ekyo tekimala aa nedda wabilwalidaini ihsaana abakadde bayise bulungi aha si be bokka bw'oyise obulungi wabidhi lqurba ab'enganda zo si kyekyo kyokka tokomaawo walyataama bamulekwa tokomaawo walmasakini si be bokka waljaari dhi lqurba si be bokka waljaari ljunubi si be bokka wasaahibi biljambi unzur wabini sabiil abantu bonna bonna abo emiteeko gy'abantu abo bonna byonna byonna tunude allah iqtaranahum allah subhanahu wataala yabaliraanyisa
بعبادته نوكوش إذا الله سبحانه وتعالى نبشت بغانا وانغا ويبتيوا انتي الله سبحانه وتعالى انكولا غانا جتو كولا غانا مو نابدو الله واتو واكولا غانا مو نفي الله واتو واكولا غانا مو نفي نبشت مغانا وانغا فريدزاني مواني نازي فوغانيو obuwanga zibo fuba nnyo mukuwanga nako kowangala fuba nnyo mu ntambula zotambula nazo obere nti tuamilu nnasa abantu obere nti okolagana nabo okolagana ennungi abantu obere nti okolagana nabo obayisa bulungi mpise ennungi tolya weka teweyamba weka yamba abantu abantu bayise bulungi nawe Allah subhanahu wa ta'ala ajja kuisha bulungi tunuli hadith tujja kujira bamase yo bihi billah subhanahu wa ta'ala Allah zaatu laga nabi sallallahu alaihi wasallam zaatu gamba ati la yu'minu ahadukum tagina kuwa mukiriza wanna madalamu mu hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi togenda kubera mukiriza wanna madala okutuka anga gocho yagalizo moyo go kadhalika kyagaliza muganda wo aina hathihi l'ukhuwa kwala gawo luganda bweritu wakati wa fena abasilamu banaffe lwala gawa abantu betuwangala nabo butya betukolagana nabo muganda wanga mpuliriza ne mwanyinaze tunoliranga nnyo lyotya mu bantu ekyo kyo nnyini kyonaalaba mu bantu kyoli hakadha kyekijja okulaga kyoli mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala hadithi tujja kuzira banyingi nnyo biithinillah subhanahu wa ta'ala maso izilage ebintu bino ndaba ng'entandikwa eba simbi bwebanga nkomyekawo biithinillah subhanahu wa ta'ala subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu innal hamda lillah nahmaduhu ta'ala wa nashkuruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومعلمنا محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين إمام القائد الغر المحجلين صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد فحياكم الله جميعا أيها الفضلاء وأسعد الله أوقاتكم بكل خير وأسأله جل وعلا أن يجمعنا مع سيد الدعاء وإمام النبيين في جنته ودار مقامته إنه ولي ذلك والقادر عليه بلغ الرسالة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وأدى الأمانة ونصح للأمة فكشف الله تعالى به الغمة حتى تركها على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا من طبع الله على قلبه وكان من الغافلين ما بعد أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته واجتب الله جل وعلا تيندي الزبوة أما تيندو قال الله جل وعلا تقريم بكين دي فبنا الله وفمرونجي يبا الزبوة كبانتي يشارت تدو وطلب لمو nga tuchasa tucha mwaula tucha chimanyi nti obuyinza bonna buli jali Allah ekyo nno kyengera mu byengera ebinene omwana adamu yenna byateekeddwa okubeera nti yeebaza nabyo Allah jalla waala owekitiibwa Allah tumulajanira sookusaasira n'emirembe eri nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallama tusaba Allah jalla wa'ala na yenna ya mugoberera maseko kusasira kwe Allah
okutuuka lwe tugenda okuyimirira mu maaso ga Allah subhanahu wataala. Baganda bange ne bannyinaze ab'ebitiibwa, owekitiibwa Allah subhanahu wataala musaba abakuume era ffenna atuuke okutujjulira mulamu ogw'ensi nga atusiimye. Ekyo nno Allah musobozi waakyo, akiyinako obusobozi era ffenna tukikakasa. Tokutukawo na kusaba Allah jalla waala ebbanga lyonna, musabe. Okusaba Allah kwetusaba tekumukooya Allah. Allah kimusanyusa kubeera nti omusaba, kisanyusa ow'ekitiibwa Allah kubeera nti odda gyali ebbanga lyonna. Tokutuka na kusuubira olw'amazambi g'oba okoze. Allah waffe musonyi. Buli wookola ezzambi mwenenyeze, ozzeemu okoze wenenye, ozzeemu okoze wenenye mu bwangu obw'ekika ekya waggulu. Mwenenyeze Allah jalla waala, toggwaamu ssuubi. Olunaku olufaanana bwe luti tuba twejjukanya ku mulamwa gwe twatandise nagwo ng'obaolyawo n'ekiripu yaffe ey'okubiri ku mulamwa ogwo. Omulamwa ogugamba nti Allah subhanahu wataala yuamiruka, ow'ekitiibwa Allah enkolagana gy'akolagana naawe kama tuamilu ibadi, akolaganamu naawe nga igwe bw'okolagana n'abaddu be. Allahu ow'ekitiibwa Allah yuamiluka, akolagana naawe kama tuamilu ibadahu, nga bw'okolagana n'abaddu be. Omulundi ogwayita twabako bye twalaba ebyenjawulo ng'omuli okuba nti Allah subhanahu wataala yaliraanyisanga ebyetaago Allah subhanahu wataala byayina gyetuli kugamba ebivunaanwa jakozesa byetaago ebivunaanwa Allah subhanahu wataala byatuvunaananga ffe abaddu biteekeddwa okubeera nga tukola lillah subhanahu wataala, n'abiriranya n'ebivunaanwa abaana adamu bye balina bye tuli ffe nga ffeffe, ne tuwa ebyokulabirako ebyenjawulo nga aya gye twalaba Allah gye yagamba surati eyitibwa Nisa nti wa'budullah wala tushiriku bihi shay'a. Allah bye yali yeeyogerako obutamugattako kintu kirala kumwesinza Allah mubashara, oluvannyuma nazzaako wabiliwalidaini ihsaana, teyakomaawo wabidhil qurba walyataama, okutuuka aya gye twagikomekkereza. Olwaleero biiznillah subhanahu wataala nga tutandikira we twakoma, Allah subhanahu wataala jaala jazaahu, yassaawo empeera ennene liman yuhsin muamalata, omuntu alongoosa enkolagana ye naye ng'agirongoosa eri abaddu ba Allah subhanahu wataala. Kajazaa'i man ahsana ibadatihi fil jumla, Allah subhanahu wataala naaba nti empeera eyo gye yamuwa ngeringa empeera ey'omuntu gy'akola ng'asinzizza Allah we mu ibaada yonna gy'aba akoze. Kyova olaba Allah jalla waala kullu ma wa'ada Allah subhanahu wataala bihi ibadahu fi dduniya, Allah bye yalagaanyisa abaana adamu abaddu be mu nsi muno. Nga boolaba Allah subhanahu wataala bw'ayinza okwongera omuntu hidaaya, okwongera okumulungamya. Allah nga bw'ayinza okuwaffaka omuntu. Allah nga bw'ayinza okuwa omuntu amaanyi. Allah bw'ataasa abaddu be. Allah bw'akuuma abaddu be. Allah bw'abeera nti yudaafia aziiza abaddu be naam warifaa, n'okubawanika mu madaala ag'enjawulo, okubawa essanyu n'ebirala Allah subhanahu wataala bye yalagaanyisaamu abaddu eby'enjawulo ebifaanaganako bwe bityo Allah byatuusa ku bantu. Sawa'u fi dduniya,
oboli munsi au fil akhirah ni wakubadde ku nkomerero ngabola bantu ku nkomerero Allah subhanahu wa ta'ala gina kusonyiwa abantu maghfira wa rahmatan Allah subhanahu wa ta'ala gina kusasira abanadamu wa najaa Allah subhanahu wa ta'ala gina kusobozesa abantu bavunuka ebizibu n'abalimu naye lwaki Allah ibe nagenda kubikola ebisinga obungi bisababi husuna ibadati kwe kubeera nti omuntu alongoosa wakati we n'abeera nti ayisa bulungi abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala nga takoma kubeera nti asinza Allah yeyekka wabula n'aba nti ate n'abantu abayamba n'abeera nti akumiikiriza abantu mu mbeera zaabwe ne babeera nti abantu abo nabo abakolako obuvunaanyizibwa nti Allah subhanahu wa ta'ala okulongoosa ibada gy'okola eya Allah subhanahu wa ta'ala Allah empeera gy'akuwa fi dduniya wal akhira kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala bw'eyalaganyisa empeera bw'etyo ennene ala man ahsana mu'amalata ibadi ng'eri omuntu alongoosa wakati wenkolaganaye n'abaddu be n'oba nti olongoosa wakati wo n'abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala ekitali mu kubuusabuusa nti Allah subhanahu wa ta'ala ebivunwana bye tulina okubeera nti tukola ngaffe abanadamu ku lwa Allah nga bikoma wakati woggwe ne Allah wo la shakka a'azam bye bisinga okubeera ebya waggulu bye binene ekyo kiri mu kubuusabuusa naye teweerabira muganda wange mpuliriza nti omuntu okubeera nti oyimirirawo bihuquqihi subhanahu wa ta'ala ngussa mu nkola Allah subhanahu byakuvunaanwako ng'okusaala n'ebirala assulun kyekimu ku Allah subhanahu mwayisiza lilqiyamu bihuquqi ibadahu Allah mwemukyekimu byayisiza ebisobola okubeera nti bikuyamba okubeera nti otuukiriza obuvunaanyizibwa bw'oba olina ku bantu ab'enjawulo naye lakinahu subhanahu wata'ala owekitiibwa Allah subhanahu wata'ala yayitiriza okubeera nti awanika omuntu oyo alongoosezza atuukiriza obuvunaanyizibwa bwe wakati w'abantu obuvunaanyizibwa ebimuvunaanwako nti Allah subhanahu wata'ala mu ssente zo z'olina 12 zonna z'olina Allah yateekamu haqqun omutemwa gw'olina okuwa muntu ki lisaa'ili omuntu aba akusabye wal mahrum saakusabye yeka naye wasobola okubaawo omuntu nga tasobodde kukusaba naye nga mwetaavu omuntu oyo ayinamu hakke hakke eyo bw'ogituukiriza haatha mauduuna we mulamwa gwaffe biidhinillahi subhanahu wataala gwenasalawo tubeere nti tutambula nagwo omuntu oleme kumanya nti gwe ebintu byonna byonna by'okola mu nsi embeera yonna gy'owangaaliramu olina kwerabanga ggwe olina kukolanga ggwe olina kwefaako nga ggwe neweerabira nti abantu b'owangaaliramu abantu mu nsi eno ensi ya Allah subhanahu wata'ala etaliiko nnyiniyo Allah subhanahu wata'ala yakuteekebwamu olina ebivunaanwa by'olina okukola era ng'oba wa waggulu nnyo era Allah subhanahu wata'ala bingi byakuwa nga bwe tubyogeddeko waggulu mina najat من السعادة ودفاع ورحمة ورفعة وحفظ الله سبحانه وكوكوما وكوة نيكا وكوة سانيو نعم وكوة فاكم بنتو بي بدلا بيوكولا وتيك الدوكو بيلا انت مغانا وغان بجي رزاني ماني نازي ولينو متماغو وايو إريا بانتو عبي انجاورو مكوبايا عمبا مكولي بيتو نبي انجاورو نغا بتو جيوكو بيلا عماسو بيذن الله سبحانه وتعالى قالت الله سبحانه وتعالى yaddira omuntu okubeera nti olina obuvunaanwa bw'olina okubeera nti otuukiriza mu bantu mukubayamba mukolaganiramu n'ebirala makanatun aliya ekifo kya waggulu nnyo wa ujuran kathira Allah subhanahu nakiteekako empeera mpitirivu nnyo ekiraga nti omulimu ogwo mulimu gwa waggulu nnyo era guliko empeera nene mu maaso ga Allah subhanahu wataala era Allah n'okuba nti agusiima kyova olaba baganda bange mpuliriza kino buli omu nkakasa bulungi nti akiinako ekizampu ezisinga ezange buli omu nkakasa bulungi nti akiinako kyakimanyiiko tulaba nnyo nti akthar ebisinga obungi ebiseera ebisinga obungi abantu abalabe baffe abalabe b'obusiraamu buli omu baamanyi obulungi abalwanyisa eddiini eno n'abasiraamu abasinga obungi ensonga lwaki baba balwanyisa era abantu lwe basinga okusooka okulwanyisa beebo abakola
ebintu ebirungi ebirimu okubeera nti abantu abalala babiganyulwamu ng'omusitakoma kuswala yekka takomagamba nti bwakola hijja nti kiba kiwedde takomagamba nti bwatola zaka aba amaze naye okubeera nti omuntu oyo akola ebintu abantu bye bayinza okubeera nti baganyulwamu omuntu oyo abalabe b'obusiraamu gwe basooka okulwanyisa nga tebannaba kulwanyisa al muslimu al mukhtasir omusiraamu oyo yeekutta obwekusi ku arkanil iman n'amanya nti zino empagi za imaani n'akola empagi z'obusiraamu nga bolaba okusaala ng'okusiiba nga zaka ogenda okukola hijja n'akoma awo oyo si gwe basooka okulwanyisa abalabe b'obusiraamu balwanyisa nnyo omuntu oyo yeefaako ku ibaada ezze wakati we ne allah subhanahu wataala n'abeera nti oluvannyuma agasa n'abantu abalala nga bolaba omuntu allahi yadio ilallah omuntu akowoola okudda eri allah subhanahu wataala n'omanya nti omaze okusaala omaze okuwa zaka omaze okusiiba omaze okugenda emaka okukola hijja n'ebirala nti si kyekyo kyokka kyolina okukola oyina n'okusomesa abantu n'osomesa abantu ti bannange mutya allah bannange kino bwe kiti bannange kino bwe kiti kino allah agamba bw'ati bannange bino nange kino allah takyagala wahakaza omuntu oyo gwe basooka okulwanyisa abalabe b'obusiraamu oluvannyuma leweka badda ku ono omuntu allahi yakhtasiru biibadati llahi subhanahu wataala fakat naye omuntu oyo akowoola eri allah subhanahu wataala wayamuru bilmarufi n'alagira empisa ennungi wayanha ani lmunkar n'aziiza n'empisa embi oyo era nga bookakasa obulungi nti era amashakka obuzito bwabaako gaba manene nnyo kadhalika n'empeera yeebeera nene nnyo mu maaso ga allah subhanahu wataala kati muganda nga apuliriza leka okubeera nti gwe eva obeera awo nti gwe okola kikyo kiwedde abantu wabavaako labud manya nti empeera nnene eri ku bantu allah subhanahu wataala gyebassaako okubeera nti tanfauhum abantu abo bayamba obakwatirako n'ebirala watasbir ala adhahum n'ogumiikiriza ebinyiizo byebaba bakunyiizizza obwekitiibwa allah subhanahu wataala yaddira omuntu okubeera nti olina omuamala enkolagana yennungi n'okuyisa obulungi abaddu ba allah subhanahu wataala afdalun kyekisinga obulungi min nawafiri ibadaati okusinga ibaada endala eza sunna ekisinga obulungi kwe kubeera nti omuntu olongoosa enkolaganayo n'abantu ng'okolagana bulungi n'abantu omulimu ogwo ba ibaada eyo esinga nnyo omulimu gw'okakasa nti gwa sunna sunna omulimu okakasa nti gwa sunna okukolagana n'abantu muamala oguli hasan gusinga okubeera nti omuntu okola sunna ez'enjawulo era bwino okweyo ensonga mungi nnyo nga bwe tujja okulaba mu maaso biidhinillahi subhanahu wataala mu hadisi allah subhanahu wataala bwanabanga atusobosezza kyova olaba abantu ibun qayim aljawziya bweri ayogera nti abantu babakasamamu emirundi ena balimu abantu bamiteeka ena waliwo omuntu nga yani omuntu oyo muteeka ogusooka indahum ng'abantu abo anfau libadat wa afdaluha wa ashaquha ala nufusi wa asabuha ojja kusanga omuteeko gw'abantu nga bakola ibaada nga ibaada ezo la shakka wala raib ekitalimu kubuusabuusa nga ibaada nnene era nga nzito nnyo era nga za mugaso nnyo nga ye kasitaakola ekyo ogwo guwedde kasitaakola ekyo ogwo guwedde abo abantu webali muteeko weguli ogwo n'ojja osanga omuteeko omulala ng'omuntu oyo ibaada zakola akola ibaada ennene ennungi naye nga kwakoma wazuhudi fi duniya n'ava ku byensiibye ensi n'abeera nti agisenguka agivaako nga tekyamumalamu n'abeera nti yatakallal minha duniya agivaako nga ye kyafa kimu kubeera nti akola ibaada ezo ng'omuteeko gw'abantu naku weguli n'ojja osanga omuteeko omulala nga bo balaba nti anfau al ibadaati ibaada ezisinga obulungi afdaluha era ez'ekitiibwa ennene makaana fiihi zeezo zojja okusanga nga mulimu emigaso ye nga ye egimuyamba ne gigenda ne ku bantu abalala era n'akulaga nti omuntu oyo alaba nti kyekisinga obulungi okubeera nti akola ibaada al kasir ibaada gamba eyemalire nga yekoma kuye yekka ng'alaba okubeera nti akolera abantu masala ng'abantu abaavu naam nga boolaba nti omuntu nga ye ebiseera bye yashtagiru bimasalihi nnaasi
ngafayo kulabe tia bantu kibayinzo kuyamba kinzo kubayamba wakadhau hawaijihim ngatako makusala kuka tako makuzaka yeka nenga inene bizu bya bantu byabayamba ko ebyenja ulo naam ngabayamba ko musente abayamba ko mukubera anti abakhadama abakolera naam nebirala ngabala bantu omuntu oyo ate yabasinge nnyo era bwino mungi nnyo wekitibwa mbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam yagamba nti alkhalqu kulluhum ayalullah subhanahu wa ta'ala wa ahibbahum ilayhi anfa'uhum li ayalihi rawahu abu ya'la nti omuntu ebitonde binabonne kitali mukubusabusa byawa kitibwa Allah jalla wa ala Allah subhanahu wa ta'ala nani nokuteka obitonde byonna bibye hata mbitonde ebyo Allah kyasinga okubeera nti ayagala kye kitonde ekisinza okubeera nga kiyamba ebitonde bya Allah subhanahu wa ta'ala Allah ina abantu be nobeera nti Allah yakuteeka mu nsi naye nga tokoma kumusinza kokka wabula oyina abantu abalala b'oyamba Allah bayisiza ku mikono gyo era besembesa obujulizi bungi nnyo okulaga nti omuntu ono nti omuntu omuntu aba asinza Allah subhanahu wa ta'ala kyekyokka ala nafsihi nakoma kwekyo nga talina kyayamba bantu naam ono aba asinza Allah subhanahu wa ta'ala era nga ayamba n'abantu yaba asinga ekitiibwa yaba asinga enkizo kwoli nawe kigeraageranye olabira ddala okakasa bulungi nnyo nti omuntu azze mu ruumu ye alaabid nadda mu kusinza Allah subhanahu wa ta'ala n'asaala n'asiiba n'akola atya n'abeera omwo tagenda kwenkanankana n'omuntu agenda okusaala agenda okukola ibaada ezo azimala azisiibe amala agende ate ayagalize n'abantu akoowoole abantu ayambe ku bantu mu bintu ebyenjawulo n'ebirala lashako yasinga kyova olaba nti fadlu lalimi obulungi oba omuntu alina kyamanyi mu ddiini omumanyi naam ala alabidi omuntu asinza Allah subhanahu wa ta'ala kafadli lqamari distance eriwo wakati woyo omumanyi noono abasinza obusinza Allah kiringa boolaba omwezi ala sa'iri lkawakib kumunyenye endala kyovaolaba mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama yagamba Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu namugamba nti la ayahdiya Allahu bika rajulan owekitibwa Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nti akulungamizibwa omuntu alungama nga Allah aisiza ku mukono gwo omuntu omu khairu laka min humuri ni'ami kikinga ekyobugagga gwo kyojja okulowoozaako naam kisinga emmotoka gwo gyowagala yebbeeyi gyolaba nti nabisima akubira ku kyakulabirako kyangamiya biseera ebyo yali esinga ebbeeyi mu kyasa kyabo napiraga nti khairu kye kisinga obulungi okufuna omuntu omu n'alungama nga Allah ayisiza ku mukono gwe unzur ila hatha tafdil tunuulira obulungi obuli mu nsonga eyo naye buva ku ki Allah wakwayisiza okubeera nti omuntu afuna obulungi obufaanaganako bwe butyo kubanga waliwo omugaso nga tegukoma kuggwe gugenda ne ku balala n'oba nga tusadde wekka ng'olina abantu b'owangala nabo ku mulimu n'otagenda wekka ne webbulula n'ogenda n'osaala aa tekijja kukuyamba nedda wabula bwoba ogenda okusaala bategeezeko nti abange essaala etuuse bannange tugende tusaale bwe bagaana omuvunaanyizibwa bwabwe obutuukiriza genda osaale tekirimu tekirina kyekikendeezaako okuba nti oguze kasandawiki ko oguze akagaati go oguze kyapati oba ekikomando kyo naye waliwo omusiraamu ali gw'olaba ng'omusiraamu butuufu talina kyakulya omulaba nga naye yeetaaga kyakulya okumugamba nti muneja tuliire wamu gwe osinga omugaso okusinga ono alidde n'akuta tekirimu kubuusabuusa nti omuntu ekintu kyakutte n'agula neyeeriisa sadaka ebeera saddaaka gy'abaye saddaakidde nga yo omuntu era Allah subhanahu wa ta'ala akuwaamu empeera naye kati kibuuzo singa ono alidde yekka empeera zo azifunye ate ono alidde n'omuntu tolaba nti enjawulo nnene hakadha enjawulo nnene kyovaolaba omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hadisi endala agamba nti man daa ila huda omuntu akoowoolwa eri obulungamu omuntu n'omutegeeza nti bane muje tusaale naam olina gunkwano gwo n'omuyita n'ajja n'asaala kaana lahu min al ajiri mithlu ujuri man tabi'ahu
min ghayri an yanqusa min ujurihim shay empera jofuna ofune empera eyoyo omuntu oyo gwokowedde omuyise najja nasaala empeera zo zifuna bulungi nnyo zonna ezeswala ezasadde na buli kyonna kyakoze ate si kyekyo kyokka min ghayri an yanqusa min ujurihim shay oba bali basatu oba bali bana oba ali omugwoyise allah tamukendeza ku mpeera ze nga yezateekeddwa kufuna ezizazifuna mu bujjuvu ate allah n'akwata empeera ze ziri zafunye n'azikuwa gwe kennyini abange ebyo byonna si birungi ebyokubeera nti omuntu teweemalirira wekka newe kuba kusaala newe kuba nti olinamu omutwalo gwomu mitwalo ebiri leka gulya wekka olidde omutwalo gumazeyo tolinaku kyosaddansiku wadde olukumi wadde ebitaano olaba tolina bizibu olaba olina bingi nnyo wallahi bwokwatako n'osaddaaka sente tekitegeeza nti zikendedde muganda nga mpuliza ne mwannyinaze tokendezezza wabula weyongeze kugamba oyongedde bwongezi kufuna yaraaka llah muganda nga mpuliriza wekitiibwa fuba nnyo okulaba nga ebirungi byokola bigezaako okugenda ku bantu abalala olinamu omutwalo togulya wekka olinamu ebbiri fuokulaba toziridde wekka olinamu ekirungi kyolina leka kulaba nti kikomaku gwe wekka allah alina erimu gyakuwadde gezaako okugisasaanya ogiwe ku balala allah alina kyakuwadde mu byonna niama zomanyi zolina ennyingi naawe fuba okulaba nga abantu abalala obawaako ku byengero ebyo byolina gwe mulama gwe tuliko nti allahu subhanahu wataala owekitiibwa allah subhanahu wataala yuamiruka kama tuamilu ibadahu bwokolagana n'abantu abaddu ba allah subhanahu wataala bwatyo allah subhanahu wataala bwakolagana nabo kyova olaba era abantu abagamba nti ekika ky'omuntu ono abeera nga takoma kusinza allah we yekka wabula n'abeera nti ayamba n'abantu abalala okusinza allah takoma kubeera mugagga yekka n'ayamba abantu abalala ne bagaggawala takoma kubeera nti alina noleji gyayina gyaba alina mu fanni yonna mu kyonna kyaba akoze nti tekikoma ku ye yekka n'ayigiriza n'abalala lillahi subhanahu wataala omuntu oyo la shakka yaba asinga obulungi kakati baganda bange ne bannyinaze tweyunire twerwaneko kubanga tubeera mu bantu abafaananganako bwe batyo era baatwala ekyokulabirako ekyomubaka ekyabannabbi naam bannabbi ba allah subhanahu wataala innama buithu bil ihsaani ila al khalq allah subhanahu wataala yabatuma ng'ekibatumye ezimu ku nsonga oluvannyuma lw'okutuukiriza obuvunaanyizibwa okubeera nti bayamba ennafa ezisinga obungi zidda ku bantu kubanga bannabbi nga bo baali bantu balongoofu era bakubeera mu jjana era basinga ekitiibwa abasinga ekitiibwa mu nsi muno be bannabbi ne kulyoka kuddako basiddiqe naam naye bannabbi ba allah subhanahu wataala ebintu byabwe bisinga obungi bidda ku baddu tebeemalirira olwokuba nti nabbi sal llah salama katugeza omubaka muhammadin sal llah salama ghufira lahu ma taqaddama min zambi wa ma taakhar nti allah subhanahu wataala yasonyiwa nabbi amazambi ag'omumaaso n'ag'emabega talina zambi naye omubaka sasama yali badde atula mu nnyumba ye n'asirika naye yatambulanga yakowoolanga yayigirizanga n'ebirala wahakatha kakati bannabbi olwaddala yo lebalimu okubeera nti bali waggulu nsonga ezimu ku nsonga kwe kuba nti tebakoma emirimu gyabwe tegikoma ku bo bokka gigenda ne ku bantu hidayatihim okubeera nti bakoola abantu eri obuluŋgamu okubayamba fimaashihim mu bulamu bwabwe bwa bulijjo nabbi sasama bangi bye yayambanga naam kyovolaba tebaatumwa naam kubeera bokka nti beekutule ku bantu era bannabbi abaasalawo okubeera nti beekutula ku bantu allah subhanahu wataala yabanenya era bamu ne beenenyeza allah subhanahu wataala oluvannyuma lwokoola ne bakivaako allah subhanahu wataala n'abasonyiwa akiraba naye allah subhanahu yabatuma okubeera nti banafa abantu kyova olaba omubaka muhammadin sal llah salama bwe kyatuka ku basahaba ab'ebiteeka esatu benkakasa obulungi nti bangi mwali mubawuliddeko era nga mubamanyi annafaru thalaatha abantu b'emiteeka esatu abaali baagala okubeera nti beekutula ku bantu bagende bakole ibaada zaabwe naam beesinza allah waabwe kyekyokka bave wataruku mukhalatati nnaasi bave mu bantu nabbi sal llah salama ra'a haulaai tafaruku fi amuri llahi subhanahu wataala wa nafu ibaadihi nabbi olwokuba nti abantu bano nga neekyali kibeekutuzaako okusinza allah subhanahu wataala nga tebaali tebagenza mu bidaati
bali tebagenda mu kuzaza Allah subhanahu ta'ala, bali tebagenda mukola mazambi wabule kyali kyagala okubawula, bali bayagala kweyawula ko Allah waabwe. Omuntu asiibe yabeerenga asiibye, tukiraba basahaba bangi abaasinzanga n'abeera mu nnyumba ye n'asaala emisana aba asiibye, alina omukyala ewaka naye emisana aba asiibye, tagenda kubeera na mukyala. Ekiro n'ayimirira ekiro kyonna, abakyala ne bagenda ne batwala shakawa zaabwe oluusi eri nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'anenya basahaba bafaanaganako bwe batyo. Kati nabbi bantu bana emiteeka esatu, eyagamba nti sigenda kuwasa, ngenda bivaako nti sinze Allah wange, nzigenda kusiba sigenda kusibulukuka, nzigenda kuyimirira ekiro sigenda kwebaka. Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'abanenya n'abagamba nti ana atqaakum billah, nze mbasinga okutya Allah subhanahu wataala, wala fakhar, ate seewaana, naye nze aqum wa arqud, nyimirira ne nebaka, asum wa aftir, nsiiba ne nsibulukuka, wa atazawaju nisa, n'abakyala mpasa. Kati omuntu ebbanga lyonna gye biva ne gye bulidda, fuba nnyo okulaba nga teweemalirira, tolya wekka. Kyolina Allah kyakugabiridde mayire mu, tokikomya wekka, kibeereku ggwe wekka. Yigiriza n'abalala, kyonna oli musawo, fuba okulaba nga tolwa abantu b'oyigiriza obusawo nga bayita ku mikono gyo. Oli yinginiya, fuba okulaba nga olina abantu b'oyigiriza nga bayita ku mikono gyo, lillahi subhanahu wataala. Kati ki ekikwetaagisiza? Oli makanika, fuba okulaba nga oliwo makanika abayize nga bayikira ku mukono gwo. Tokoma bintu tobyesibaako wekka, wallahi teri agenda kulya riziki yo. Teri agenda kulya riziki yo. Okwata munno n'omuleeta ku mulimu oli, nonka tewaliwo akalimu. N'omuleeta tekigenda kendeeza riziki yo, ogenda kufuna riziki yo mu bujjuvu naye afune eyiye. Tuva mu ndowooza efaananganako bw'etyo, endowooza ngiyita primitive ey'abannakyalo. Kisonyi okwesa olulimi bwentyo. Okulowooza nti omuntu ku mulimu kw'ogenda okumuleeta, nti agenda emikisa gye gyonna bw'agenda kugitwala oba sente z'ogenda ofuna zigenda kendererwa okubaono, wallahi ekikumi Allah kyeyakuwandikako funa mu duniya muno togenda kuva mu bulamu bwansi okugyako ng'omaze okukirya. Emmere Allah gyeyakuwandikako togenda kuva mu nsi okugyako ng'omaze okugimalawo. Akalimu k'ogenda okukola togenda kuva mu nsi okugyako ng'omaze okukakola. Katukirize emirimu gyo gyonna giggweyo Allah alyoke akujjulule. Kakati muganda wange mpuliriza, teriiyo nsonga lwaki obeera nti weemalirira wekka mu mbeera zonna. Kyova olaba nti mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama omuntu agenda okwesiima mu duniya yoyo allazi idha maata, wabanga Allah subhanahu wataala amujjuludde, emirimu gye ne gisigalawo ku nsi ne gibeera nti gyonna tegivuddeewo. Naam, kyekyo mbaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kye yagamba nti idha maata ibnu adam, omwana adamu singa aba afudde, inqata'a amalu, emirimu gye gyonna gikutukawo illa min thalath, okuggyako emirimu esatu. Omuntu oyo yewe bbeeyi ayina ava mu bulamu bw'ensi ng'ayina ky'aleese. Taamal yaraaka Allah, muganda nga mpuliriza kirowoozeeko, okuba nti ogenda kuva mu bulamu bw'ensi ng'obadde makanika ng'olina abaana ba umma abaana b'obusiraamu b'oyigiriza okukanika, bagenda ku mulimu gwe bagenda okukola bagenda kubeera nti bakanika balabirye abaana baabwe, famire zaabwe, babeko kye bawa mu busiraamu byonna nga bwe babikola mu bujjuvu bw'empeerezo bw'ogenda okuzifuna, ate nabo nga tebakendeerezeddwako ku mpeera zaabwe. Oli musomesa, olina abantu b'osomesezza, oli mugagga, kasendeko waliwo akaliddeko, kyonna ky'oli muganda nga mpuliza tekikoma ku ggwe. Buli erimu gy'olina tekoma ku ggwe, fuba okulaba ng'eyina abalala beegenda bagifuneko. Oli musuubuzi mukulu, oli mutukumu tutumuvu, eby'okusuubula obitegeera, tobikomya ku ggwe, funa abaana ba umma b'oyigiriza, oge kino kikolewo ekiti, kikolewo ekiti, kino bwekiti, bwekiti, mu mbeera yonna gy'oli. Olwaleero tulina bamulekwa bangi, baganda bange bampuliriza, tewaliwo ku mmwe abawuliriza audio eno omuntu nga tamanyi bulungi mu kulabirira bamulekwa. Isbiru alayhi, mugumiikirize ebizibu bye mulekwa by'alina. Naye amayumba ameka mu bunene bwe galiko? Abagagga bameka, sente ze balina? Abantu bameka nga alina okusoboza obusobola okubeera nti alabirira muleka? Wallahi nga mu nnyumba temuliibo, naye ng'abaana b'abantu baliyo bafa njala, kitaabo yafa, tebalina mbeera yonna. Ndaba nti kigwanidde omuntu Allah subhanahu wataala bw'abanga alina kyakugabiridde okubeera nti mu nnyumba yo tolinawo mwana, tolinawo mwetaavu, olidde emmere muliddeko ekomyawo wakati musudde kasasiro nga waliwo omuntu eyeetaaga okulya, leesi ebyo byonna byaki? Tufube okulaba nga ibaada
ebintu bye tukola nga tebikoma kuffe. Bw'okola bw'oyisa abantu abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala, Allah bw'atyo bw'agenda okukolagana naawe. Allah bw'atyo bw'agenda okukolagana naawe. Maliriza omuteeko ogwokuna ogw'ekika ky'abantu beebo nti b'osanga nga bagamba nti afdalu ibada, omulimu ogusinga obulungi, ibada esinga ennungi yeyo ibada ala mardati rabb, Allah subhanahu wa ta'ala ng'agisiima fi kulli wakti mukadde konna, bima huwa muftada dhalika alwaqt wa wazifatu, ng'eregwa nti mu kiseera ekyo okubeera nti ogikola. Kyofolaba Ibn Rajab yagamba nti fa khayru nnas, omuntu asinga obulungi, anfa'ahum linnas, yo yasinga okubeera ow'omugaso eri abantu. Gw'olina mugaso ki eri abantu? Omugaso gwo bwe gwenkana, naawe bwe gwenkana mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala eri abantu. Abantu ky'oba wenkana eri abantu n'omugaso gwo gw'obakolera, ogwo naawe Allah bw'atyo. Naga nti wa asbarahum ala adha nnas, era y'oyo aba asinga okubeera nti agumiikiriza ebinyiizo by'abantu. Nga Allah subhanahu wa ta'ala kama wasafa Allah subhanahu wa ta'ala almuttaqin, Allah nga bwe yatenda abaddu be abamutya n'agamba nti allathina yunfiquna fi ssarraa, abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala balungi abati Allah subhanahu wa ta'ala beebo abaliwa, yunfiquna fi ssarraa, nga bakwata mu ssente zaabwe ne bawaayo, bawaayo fi ssarraa wa dharra, tebakoma ku ekyo kyokka, walkaazimiina alghayidha, omusiraamu akunyiziza, muntu akunyiziza n'okkakkana n'osala puresha nga bwe tuyinza okwogera, walkaazimiina alghayidha, n'okkakkana n'osala obusungu, tokoma ku ekyo kyokka, wallaafiina ani nnaasi, n'abantu n'obeera nti obasonyiwa. Wallahu yuhibbu almuhsinin, oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala ayagala balongoosa, surati Ali Imran, wallahu yuhibbu almuhsinin, baganda bange mpuliriza, oweekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala lubeerera ayagala nnyo abantu abalongoosa, imma tuhsin inda rabbik, olongoosa wakati wo ne Allah, au tuhsin inda ibada, oba olongoosa wakati inda ibadi, oba olongoosa wakati w'abaddu ba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kyasinga okwagala, ayagala nnyo okubeera nti olongoosa. Nabwe kityo kyovaolaba kala Abdul Malik bun Marwan yagamba nti ahaqqu nnas bil ihsan, naam ayi ila nnas man ahsana Allahu ilayhi, omuntu asinga okubeera, omuntu yalibadde asinga okubeera nti ayisa bulungi nnyo eri abantu, y'oyo Allah subhanahu wa ta'ala gw'ayisiza obulungi. Jali Allah akuyisiriza bulungi, naawe ayisa bulungi abantu, Allah akuwadde sente ozirina, lwaki gwe toyamba bantu? Owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala akuwadde okumanya, lwaki toyamba abalala nabo bamanye? Allah akuwadde obulamu obulungi, yambako n'abalala balina obulamu obulungi. Allah akuwadde kyakuwadde, baganda bange mpuliriza, buli omu akimanyi, buli omu yeetereeze yeeraaja mu mutima gwe, olina ky'olina Allah kyeyakuwa, ng'ekyo kakasa nti kino kyo nkimanyi nkirina, Allah yakimpa. Fuba okulaba nga tekikoma ku ggwe abalala bakiganyulwemu. Fuba okulaba nga tekikoma ku ggwe abalala bakiganyulwemu. Weebuuze ebibuuzo bingi olwaleero. Allah kyekyo kyeyakugabirira, kyeyakuwa, kyeyakuteekerateekera, kiweewaana nakyo, ekikubeezezzaawo baadallah ne famire yo, ekikubeezezzaawo ne kikugagawaza, ekikubeezezzaawo mu bulamu obulungi, Allah kyeyakuwa ekyo kweyayisiza. Wali okigabanyeko n'ani? Oba olowooza bw'onaakigabanako naye agenda kulya riziki yo? La wallah, tagenda kugirya, ogenda kusigala ofuna ekigero ekyo ky'ofuna. Lwaki okkiriza n'obeera nti kikoma ku ggwe wekka? Nsaba biidhinillah subhanahu wa ta'ala Allah bwana batuwangazizza omulundi omulala, tubeere nga tutandikirawo n'omulamwa gwaffe nti Allah owekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala yuamiruka kama tuamiru ibadahu, bw'okolagana n'abaddu ba Allah jalla waala naawe Allah waakolaganamu naawe, era bw'onaatunulira embeera eyo gy'oli mu bantu tumanya nti newa Allah subhanahu wa ta'ala. Teweerabira nti abantu bano betuwangala nabo hum shuhadaullahi fi lard, be bagenda okuwaako obujulizi, gundi afudde avuddewo, wallahi abadde musajja mulungi oba abadde mukyala mulungi, bwati ne bwati ne bwati, byagwawo ku mulembe gw'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama.
kaka tewe kwa makoweka tewe fa koweka mgana ngapuliriza wallahi tewe fa koweka simanyigo simagezigo sikubantu oli wakabinyo sikubantu wasomanya era sikubantu okola nnyo chicholi kati teriyo nsonga lwaki osalawo chikome kugweweka geza ko kulaba ngo yamba nabalala babe kufanane nabalala babe ko bulonji ngaboli nabalala babe bayivu ngaboli nabalala sibo nabaitemu mu bugubi ngabo waitamu okosiye chese chikufuru omuzira timutula bantu li bulonji muloza twabera bwetu tyobo twali bwetu ti tuise wala tuise mutanuru gwenani oyise mutanuru sio neite mutanuru naam okoze nnyo tuyanye sente tozifunide kumukeeka okoze nnyo banji tere abafunye sente bonna bakikwatanga lugero teri ataina history teri ataina buli omu nanyumya temuli makulu bonna tebalina kuyita mukubo liwayitamu fuba okulanga abalala tebayita mukubo eryo zempeera zogenda okufuna kyogenda osigazaawo wakati wane allahu naam oyagala abantu bonna bayite mukubo liwayitamu la wallah tekigenda kuyamba ekijja okuyamba ki kyekyo kyoyamba abantu bwoba onyebonye leka abantu abalala baleme kubonaabona bwoba olina kyotegedde leka abantu abaleme okyesigalire kiweeko abantu abalala أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.